teriyo chintu chimwenkana above the ordinary chitofu wobanonga wetegereza omubiri katonda engeri gye yagukolamu era nga twagalira ddala okumanya omubiri kyekyo muntu watunulira alaba bulabi guno omubiri n'agulaba wabweru naye n'ekisinga okwewunyisa omubiri guno katonda alina ebintu bye yaguteekamu nga byanjawulo obadde okimanyi omubiri ye obadde okimanyi nti munda muggwe oyinamu factory 12 ng'omutonzi wo yazikuteekamu naye nga ggwe tozimanyi ate tezireekaana Mr. Emma ate ogenda kungatta mm-mm. Munda munze bwe tunazo 12 nga katonda aziteeka mu mubiri ggwe kennyini nnyini ng'osobola okuziraba kuba ombuuzizza omubiri kyeki n'enjagala nkuyambe nkutegeeza omubiri kyeki naye bwe tunaatuukira okugumalayo omubiri kyeki tujja kutunuulira n'omubiri ogwasooka gwakolebwa gutya bwe tunaaba tutunuulidde omubiri ogwasooka gwakolebwa gutya tatuffe tutandika okuguvaamu okitegedde kigenda kuyamba okwongera okukkirizako eri omutonzi wo n'okumwawula mu bitonde ebirala kati kansooke nkunnyonnyoleyo ekintu ky'ogenda okutegeera bwe tuba mu bantu bano aba bulijjo nze ugwe n'abalala batwala omubiri guno nga bw'ogulaba okubeera nga just kino kibode bubode tebatwalangako obudde mbisse magumba kumiramu musaayi yes, na bitundu bya munda naye tebatwala tubaniriza mwenna ku programu yaffe eno abeekumidde ku Kaberenge Media manya n'eddoboozi Kaberenge abasinga bampita DJ Boaz olwaleero nze nkusosootolera n'okwanjulira pulogulaamu eno gy'ogenda okwegeka amaaso obutafaananako mirundi gye tuzze tukola pulogulaamu zino olwaleero nina omwami omugundiivu omwami ow'ekitiibwa Kamala agenda okuyisa mu ebyo by'obadde obuusa amaaso mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kyokka nga birina amakulu manene nnyo mu nsi ey'emyoyo n'eyaffe ey'abantu abalya mmere olwaleero nina omwami bamuyita Emmanuel Mutyaba musajja mugave njagala atubuuzeeko n'oluvannyuma tutandikire bwe tunaaba tutandikidde sebo nsanyusa okulaba olunaku olwaleero nange bentyo sebo abantu babuuzeeko obeeyanjulire n'oluvannyuma twanjule omulamwa gwe tugenda otambula nagwo leero baaniriza bannaye mwenna abatulaba kweno channel gye bayita Kaberenge Media ndi musanyufu okubeera nga nsobodde okubeerako n'ekyensharinga nammwe okubabuulirako ku ekyo kye mmanyi kye nsomyeko era ekyo kye mmanyi nti kiyinza obbagattako nammwe ne mwongerako ku ebyo bye mukola ki bye mulina nze naamanya ndi Mutyaba Emmanuel ndi musajja mugave muzaalibwa omukyala wa Mbogo n'omugenzi Lawrence Mutyaba omwami ow'olugave ndi musajja mukkiriza nzikiririza mu Katonda bati omwe yakola eggulu n'ensi eyatutondera tulinako obuki obuvunaanyizibwa sibo okay. tukulikeyo nnyo mu kubeera nga tufuna okwanjulwa kwa Mr. Emmanuel nyongera okubajjukiza nti gwe ayagala okulanga naffe ku Kaberenge Media Space weri ojja kuyita ku namba yaffe eya 0778 14 88 gwe nno asobola okuyita ku mikutu mugatta bantu ojja genda ku TikTok yaffe Kaberenge Media buli kimu ojja kisanga ojja kugenda ku Facebook zaffe enamba eyo yennyini yeri ne ku WhatsApp akatalekeka omwami Success Peter Peko Films yali ku kamera ne mabega wa sound eno ewomokire nyonza Mr. Emma yes, tutukirewo ku mulamwa yes, sir. Omuntu kyeki omuntu okumutegeera obulungi nandi yagadde nnyo nsooke nkunnyonnyoleko ebintu ebiri muntu okutegeera omuntu obulungi oyina okuba ng'omanya omubiri kyeki
oyina okubonga omanyi omwoyo kyeki, oyina okubanga omanyi emmeeme kyeki. Because ebikola omuntu guba mubiri, mwoyo na mmeeme. Era ebikola omuntu guba mubiri, mwoyo na mmeeme. E. Era omwoyo n'emmeeme singa biva mubiri ogwo guba mulambo. Awo wenyini. Mm. Ki kye bayita omuntu? Ekintu kye bayita omuntu ngenda kinyonyola nga njawukanako nga ffe abantu we tukimanyi. Mm. Naye ye nga Katonda bw'alaba omuntu amulaba bati, omuntu ye mmeeme gye yawa omwoyo, okitegedde? Mm-hmm. N'agiteeka mu mubiri gwe yasalawo ekitonde ekisajja n'ekikazi, okitegedde? Mm-hmm. N'agiteeka mu mubiri ogw'ekitonde ekisajja n'ekikazi, emmeeme ekola ebyo bye yagituma okukola ku nsi kuno. Okay. Ye muntu. Ogambye omuntu ye? Omuntu ye mmeeme eyava eri Katonda ng'agiwadde omwoyo, okitegedde? Mm-hmm. N'agiteeka mu mubiri ogw'ekitonde ekisajja n'ekikazi, emmeeme eyo ekole bye yagituma. Okay? Okukola ku nsi kuno. Kitegeeza bye tukozesa byonna. Mm. Tukozesa mmeeme. Yes, sebo. Mu bufunze obwangu, omubiri gw'ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi. Okay? Mm. Omubiri ne gw'ekitonde ekisajja n'omubiri ogw'ekitonde ekikazi. Mm. Okwo kwali kusalawo kwa Katonda. Yasisinkanya ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi, mu kisisinkanya b'ekiti nekibeerako bye kyagatta. Yeeyo munda n'abumba kye bayita omubiri. Omubiri ogwo gwe yabumba guba gukyali munda, n'agwambaza emmeeme, n'agwambaza n'omwoyo, then n'aggulawo mu biseera ebituufu omubiri ogwo ne gujja mu nsi. Naye ng'omubiri ogwo gubeeramu emmeeme ne gubeeramu n'omwoyo nga gulina okubaako ne kye gukola. Omuntu yesebo alina okubaamu emmeeme yesebo, omubiri n'omwoyo. Ebyo bye bintu bisatu bye bikola omuntu. Hey. Yes, sebo. Kati omuntu bwaveeri nakubuuza nti okubeera omuntu kyetaagisa ki? Omuntu singa mbuuza ekibuuzo ekyo nti okubeera omuntu kyetaagisa ki? Kuba abantu baffe babibuuza nnyo ebibuuzo. Omuntu okubeera omuntu ddala, omuntu okumuyita nti muntu alina okubeera n'omubiri, alina okubeera n'omwoyo, alina okubeera n'emmeeme. Naye nina akantu ke mbadde njagala tutegeere. Waliwo abantu wano aboogera okugeza ng'omuzadde asobola okuzaala omwana ye ne yeesuubira nti omwana wuwe. Okay? Naye ate wekituuka mu ssaawa nga nannyini mwana amuyise. Okay? Kiyinza okumuleetera okubeera nga akompuleyininga nnyo, naye ekyo kyekimu ku bimu ebikiraga nti omwana gwe yazaala si wuwe era alinako nannyini ye. Amututte. Okay? Kuba tufuna nnyo ebintu bino nga bitusumbuwa. N'osisinkana ng'ozadde omwana, Mukama ne bukeera enkeera n'akwata ekkubo n'amuyita. Waba akutte ekkubo n'amuyita, n'okaaba, n'omukolimira, n'oyogera ebyenkanidde wa, okitegedde? Naye ate gwe si gwe wamukola munda. Okay? Gwe yakusisinkanye ekitonde ekisajja. N'aleka ebigambo ebirungi bibeere nga biyitingana wakati wammwe babiri. Okay? We mwamala okusiimagana, mu bennyininnyini mwagenda mu nsonga ze yateekawo ezibawa essanyu. Okay? We zaabawa essanyu, mwabeerako ebintu bye mwateeka mu mukyala. Okay? Bye mwateeka eyo mu mukyala, ye n'abigattagatta. We yabigattagatta, n'akolamu omubiri. Naye ng'ensonga y'okukola ogwo omubiri, yali alina okuguwambaza omwoyo, aguteekemu n'emmeeme. Emmeeme eyo ng'eyina omulimu gw'eyina okukola kuno ku nsi. Kati mu bufunze nga wombuuzizza ekibuuzo nti omuntu y'ani,
nsobolo kwanu kulabe nti nga nkugamba nti omuntu yememe everi Katonda je awo muyo ogitegedde naddira omubiri ogwe kitonde ekisajja n'ogwe kitonde ekikazi nagukola munda mu kitonde ekikyala ogitegedde nagutekamu ememe nagutekamu n'omwoyo negufuluma ng'ememe eyo gyagutaddemu eyina okukola ebyo ebyagiragirwa ekole ku nsi kuno. Kitegeeza omuntu yememe Katonda gyawadde omwoyo, ememe n'omwoyo n'abiteeka mu mubiri nga naye ayagala ememe eyo ebeereko n'ekintu kyekola ku nsi kuno ekituukirize, ekiseera kyakyo we kiggwayo oba ebimaze oba tebimaze edde gyali. Okay. Yesebo. Gwe munnaffe atulaba, obadde omanya omuntu kye ki? Olwaleero tuli mu kuyigana kumanya, tetuli mu kukaayana na kuba mpawa. Omuntu yememe omwoyo n'omubiri nga Mr. Emma bw'abirambise. Yesebo. Bwe kibanga bwe kityo bwe kiri Mr. Emma, kati ate omubiri kye ki? Kati n'omubiri kintu kinenemu, naye wano nga tunnyonnyola ku mubiri tugenda kugenda maaso tulabe ku bulungi bannaine Katonda tufundikire nga tumuwa ekitiibwa eky'enjawulo, tubeere nga tulina eddaala lye tumuteekako ne bano abantu abagezaako mussa eddaala wansi balabeko ekintu eky'enjawulo nti ono ye ali mu kiti kikye, teriyo kintu kimwenkana above the ordinary. Kituufu. Woba no nga weetegereza omubiri Katonda engeri gye yagukolamu era nga twagalira ddala okumanya omubiri kye ky'omuntu w'atunuulira alaba bulabi guno omubiri n'agulaba wabweru. Naye n'ekisinga okwewunyisa, omubiri guno Katonda alina ebintu bye yaguteekamu nga bya njawulo. Obadde okimanyi omubiri? Ye. Obadde okimanyi nti munda mu ggwe olinamu factory 12 ng'omutonzi wo yazikuteekamu naye nga ggwe tozimanyi? Ate tezireekaana. Mr. Emma ate ogenda kungatta. Munda munze? Bwe tunazo 12 nga Katonda aziteeka mu mubiri, gwe kennyini nnyini ng'osobola okuziraba kuba ombuuzizza omubiri kye ki? Ninjagala nkuyambe nkutegeeza omubiri kye ki? Naye bwe tunaatuukira okugumalayo omubiri kye ki, tujja kutunuulira n'omubiri ogwasooka gwakolebwa gutya. Bwe tunaaba tutunuulidde omubiri ogwasooka gwakolebwa gutya, tatuffe tutandika okuguvaamu. Okitegedde, kigenda kuyamba okwongera okukkirizako eri omutonzi wo n'okumwawula mu bitonde ebirala. Kati ka nsooke nkunnyonnyoleyo ekintu ky'ogenda okutegeera. Bwe tuba mu bantu bano aba bulijjo, nze, ogwe n'abalala, batwala omubiri guno nga bw'ogulaba okubeera nga just kino kibode bubode, tebatwalangako obudde. Mbisse magumba, kuminamu musaayi, yesebo, na bitundu bya munda. Naye tebatwalangako obudde kulaba bintu bya njawulo Katonda bye yakola, osanga baba kubitegeera bandibadde nga Katonda bamuteeka mu kiti kya njawulo era ne mu kiti ekirala ekyamaanyi. Naye kankutwale buziba, tutandike okulaba omubiri guno ogulaba nga tetunnaba tegeera na ngeri Katonda gye yagutondamu, ngenda sooka gukuyamba ngukuyisize mu bufunze otegeere omubiri kiki kye gukola. Omubiri guyina amaaso, amaaso gano galaba. Naye bwe tunaaba tunnyonnyola omubiri tujja kutegeera amaaso gano. Amaaso gali ku mubiri? Omubiri guno guyina amaaso, amaaso gano galaba. Njagala nsooka omuntu atulaba asooka ategeere kino ekiri nnomo kyamanyi ekya bulijjo nga kirabwako kikungulu. Kati tulyoke tugende mu kiri eky'obuziba nga takyawakana. Omubiri guno guyina amaaso galaba. Omubiri guno gulina omumwa, okitegedde? Gulya, okitegedde? Gulina olulimi, olulimi luno lusobola okutestinga kino kikaawa kino kiwooma, okitegedde? Omubiri guyina emikono, kitegeeza gukwata nga bwe nkutte wano. Mubiri gwe gukwata? Yesebo. Si muntu? Omuntu. Ekyo kye nakugambye nti omuntu alimu emiteeko esatu. Omuntu abaamu n'emmeeme, omuntu abaamu n'omwoyo, omuntu n'abaamu n'omubiri. Okitegedde ssebo? Nnyonnyola nnyakulaba. Omwoyo tegusobola kukwata, emmeeme tekwata,
mubiri gwe gukwata. Kyo kyenagambi. Miteke 3. Yes sebo. Ejikola omuntu. Yes sebo. Mubiri gwe gwino gwe guli visible. Yes sebo. Tugende. Ebisigadde biri invisible tebirabwa. Niyi kati nga nja kunyonyola ku mubiri nabadde nkugamba nti omubiri guno gukwata. Okitegedde? Omubiri guno gwebaka. Omubiri guno gulya. Omubiri guno guwulira enjala. Omubiri guno gulwana. Okitegedde? Omubiri guno okitegedde gusobola okubeera nga gusalawo. Okitegedde? Ne nkugamba mpulira nga kino sijja kulima. Negugaana okulima negugaana okukola guno omubiri gusobola okugaana okukola si mmeme eyo tugenda gendayo tugenda kimanya njagadde nnyo nensibe ku kintu kino ekikyali tangible. Yes. Omubiri guno osobola okugutegeera ng'abantu bwe babyogera kati kano ke ngenda okunnyonnyola ke kagenda okubeeramu ak'enjawulo obadde omanyi nti abantu babeera eyo nga tebamanyina ngeri gye bassaamu naye nga ye akiraba kiringa ekirinnomu ayingiza buyingiza n'afulumya ng'omuntu akiraba kirinnomu nteekamu omukka ne nzisaamu emba sikyasamba nfudde naye nga tatwalangako budde kulowooza nti naye ddala okimanyi munda omu Katonda ayina engeri gye yakolamu omubiri ng'omubiri ogwo engeri gye yagukolamu tulina okugumenyaamenya nga naye tugumenyaamenyeza mu factory z'ekkumi n'ebbiri ze yateeka mubiri ezitaleekaana awo nnyini gesebo mpulira ekigambo factory 12 okyesibyeko nze kinnumya omutwe gesebo gwe munnaffe atulaba era atuwulira factory 12 omanyiiko mmeka Mr. Emma, njagala otunnyonnyole ng'otunuulidde abantu abo. Yes, sebo. Otumenyeremenyere. Factory ezo zoyite 12. Omuntu azitegeere. Waba okyogera bw'otyo obeera omubuza. Omanyi bino ebintu nsaba nnyo Mukama tugenda sooka tumusabe. Ayambe ebitonde bye bisobole okutegeera. Mu ngeri ey'enjawulo. Kuba Katonda yatuwa senses 5 naye waliwo woetaga obereko ne sense ey'omukaaga okutegeera ebintu bino newankubadde biba byangu oluusi abamu Mukama aba teyabagulira kugendako mu ssomero oluusi abalala nga bo bawakanyi okitegedde weebali naye nga bo buli kimu bawakana buwakanyi newosisinkanayo oli omuntu nga yandiyagadde amanye naye nga kyabadde amanyi oluusi kikontana n'ekyange naye nga waaba awuliriza n'atwala obudde asobola okigatta ne kati kankugonzeemu njogere factory zeze 12 ng'omutonzi we yazitonda ye nga bwe yaziteeka muntu tugenda ziraba maaso ku maaso nga tukiraba naffe n'entegeera yaffe gguke era tujja bitegeera naye ebintu bino bigenda kalubamu oluusi mu Luganda nti nnyinza okwesanga nga simanyi ngeri ki gye nnaakyogera mu Luganda naye wenaakinnyonnyola tujja kulaba engeri gye tubivuunulamu wenaakinnyonnyola mu Luganda ojja kitegeera kati ntandise ne system esooka gwe gy'osobola okulaba n'amaaso go bagiyita integumentary system Katonda engeri gye yagikolamu integumentary system simanyi bwe nsobola ginyonnyola mu Luganda anti yeye sayansi yeye sayansi okitegedde yensibuko ya sayansi integumentary system yeki era njagala ogitegeere ekola ki okitegeera integumentary system wetunuulira bw'oti wabweru olaba enjala zino olaba enviiri olaba olususu luno yeeyo gye bayita integumentary system eyina emirimu gyekola gwe gy'obadde otamanyi olaba emmere abamu abafumbira emmere mu kaveera w'okwata ekkubo n'oteeka amatooke mu kaveera amatooke ago nga gali mu kaveera w'oba otadde akaveera nga mwe gali munda obadde okimanyi nti akaveera ako kagaana ebifuluma n'ebiyingira ontegeera oba akaveera kagaana ebifuluma w'oba ng'owaasa amatooke emmere yebeera tefulumya mukka naye emmere ebeera munda mu kaveera ne bagiggala be bati abaali bafumbye ku matooke ky'oba omanya akaveera ako kagaanagana amazzi okutuuka ku mmere ate n'emmere okufuluma okudda ebweru
Kati woba wetegereze eno system Katonda gye yakola ku mubiri gye bayita intergovernmentary system abamanyi bagenda kirabira tebasobola kiwakanya naye gwe abadde atakimanyi osobola okukola okunoonyereza kwe kuli enjala kwe kuli olususu kwe kuli n'enviiri okitegedde bulungi ate buno obunoboyo obuli ku mubiri anti ezo nazo nviiri ebintu ebisobola ebifulumayo na bimera Olususu olulaba luluno enjalo ziraba n'enjala nazo zikula n'olususu nalo luwanvua n'enviiri nazo zikola ki zikula ziwanvua gwe kyolaba wabweru the outermost ekintu ekiri wabweru nga gwe wona alaba kava okitegedde eyo system ye yanjawulo ng'eyo system kiki kyekola egaana ebintu ebiri wabweru okuyingira Yes. Okitegedde. Nekkiriza ebintu ebiri munda okufuluma. Era w'okwata amazzi n'ogeeyiwa kuno tegayingira munda. Naye ate entuuyo ziva munda ne zifuluma. Okitegedde. Tosobola kujja nviiri wabweru n'ozikwata bw'oti mbu ziyingire munda. Okitegedde naye enviiri ziva munda ate ne zikola ki? Ne zifuluma. Njagala ombuuzeemu. Njagala nkubuuzeemu eyo system ogitegedde. N'omulabi yasobola okugitegeera gwe munanga ali naffe kukaberenge media yes, ogambe bagiyita inter what bagiyita intergovernmentary system intergovernmentary system eyo ye factory esooka eyo ye factory ekola ebintu bino yekola ebintu bino wammanga yekola olususu yekola enviiri yekola enjala yes, teyongerako Eyo factory ekwatagana na nviiri, njala na lususu. Taina kirala kyonna kyekwatagana na. Tugende ku factory eyokubiri. E factory eyokubiri. Eyo bagiyita skeletal system. Skeletal system. Eyo skeletal si igonde Eyo ya magumba. Amagumba gano galaba agali munda mu mubiri gwo. Waliwo abantu abamu nga balaba n'atambula okitegedde waagwa ku accident n'alaba eggumba nga lifulumye okitegedde n'ajjukira bujjukizi n'ategeera laga owaaye nina amagumba mu ki muguru naye okumanya atutonda tulina okumutya era ate tetubuwa n'ekitiibwa ekyejawulo nze njagala nkubulye nga bakutemyeko okugulu oba ne bakujjako akagere kamu oba ne bakujjako akagalo kano kamu ne bamenyako eggumba bugumba be bati w'otegeerera nti ddala kaalina omugaso Chitufu. Kubaka kuruma. Nikatwala nebanga nga tonnawona. Okitegedde. Ate n'ekirala nga kavuddewo wabeerawo engeri gy'okwata ng'olinga mwenna. Oba tojjudde. Chitufu. Nze njagala tusooke twetegereze Katonda engeri gye yakola omubiri guno ojja ssanyuka mukwano. Kati eno mbadde nkugamba ku skeletal system. Era nayo tekubakerere. Yakola amagumba agabeera mu ngalo. Okitegedde mu mikono. Gali n'ebinywa. Okitegedde ebyeweta n'ateeka mu kino ekyeweta yakola muno ku mavivi okiwulira n'addira zino byonna byonna eyo akola kye tuyita system ng'egenda kwate kuba etambule yagiteekamu obuyungu abantu abaali bafunye ku pulesha nga tasobola kutambula kuva wano paka wali asobola okubuulira omuntu eyali afunye ku accident n'alaba ng'eggumba lifunye obuzibu nga tatambula okay oyo ye mulabi agenda otubuulira kye tuwogerako nti ekintu ono yakola yamala ate nga buli kintu kirina omugaso njagala otegeera omubiri ne factory ze 12 tumuwe ekitiibwa ekyenjawulo Omutonzi. Nkubuuzamu eyo gitegedde bulungi. Gitegedde. Kati n'ekisinga okwewunyisa mweyo yennyininnyini skeletal system obadde omanyi nti mu magumba mulimu bone marrows okitegedde oba babuyita busomyo mu Luganda. Obusomyo. Naye ng'obusomyo obwo. Simanyi bone marrows mu Luganda we bayinza kiyita naye nkyogedde mu Luzungu omulabi asobole okuntegeera bone marrows ezo obadde okimanyi nti mwe muva cells ezigenda okulwana mu mubiri abaserikale cells ye Katonda yakola yamala n'agamba nti mu bone marrows ezo mwolaba mwe mugenda okuva cells zino ezisooka okitegedde mulimu ze tuyita red blood cells oba mu Luganda baziyita batya
Tugende mas. Mulimu zebaita white blood cells. Ojitegede. Mulimu nezebaita platelets. Twagala tuongere okutyo mutonzi wafe. Nga red blood cells wobozi etegereza bulungi zitambuza oxygen mu musayi. Ojitegede. Ezo cell. Zitambuza oxygen mu musayi bati. Ngate white blood cells ochitegedde zituyamba okulwana endwadde oyinza okufuna mwawa akatwa akakuluma n'ofuna mwa akasujja akakuluma munnanga ate ne kawona buwonyi nayo na ezo cells onna ziri mu musayi gumu zitambulira wamu bone marrows tezichusa atali bone marrows yazikola ezo zichusa era je tunatuuka eyo maso ngatwogera ku system ye engeri gye yakolamu omusaayi ogwo tujja ziraba eze zikutambuza omusaayi gwa oxygen n'ezitambuza omusaayi gwa deoxygenated okitegedde naye mbadde njagala tutunuulire ku byewuunyisa Katonda bye yakola mu mubiri nga gwe wambuzizza omubiri kye ki n'enjagala gumanyibwe buziba n'oyo omuntu bye yali atamanya atandika okubimanya ng'osobola n'okwebaza Katonda nti nkwebaza olw'amagumba ge wampa okitegedde nkwebaza olw'abasirikale abali mu mubiri abakyatambuza oxygen yange kuba kigenda tuuka ekiseera ng'omukka gwosa tegukyatambula okitegedde waliyo abantu nga bo babeera mu nsi nga tebamirangako ku ddagala naye nga bwe balwala bawona kisoboka ekyo gye bali abantu nga bo beewaana bwewaanyi mbunze ndi wa blood group otobawulira kiba kifo ekintu ekyo teriyo atasobola kulwala naye Katonda just ye yayawukana bwawukanyi gwe wabanga akyakuyambye obutakusuula ku ndiri mwebaze okitegedde era ne white blood cells ezo zeyajja mu bone marrow zezikuyamba okulwana endwadde ze ziba zikuyingidde mwebaze tukitwala butwazi just for granted okitegedde ekisinga okwewunyisa mu bone marrows omwo najjamu ze bayita platelets ezo zezikola ku cells zikola ku biwundu obadde okimanyi nti osobola okufuna ekiwundu n'otagenda mu ddwaliro ne kikala kyokka kikalakyo gwe lwaki tewewuunya oyo akiwonya kyogamba gwawewonya madde manyi yesebo nti wabanga yakola factories ze yesebo natuteramu ya bone marrow bone marrow nevaamu cells ezo yesebo nakola ya cell cell ezo nemubeeramu white red blood nemubeeramu ne platelets yesebo mbadde nsuubira nti ekyo kyamala okukolebwa in creation kyaba kyogamba taatawo wakolera obugagga okitegedde n'abukuteera waawo tomwebaza bukolera olw'okuba ye yakola yamala gwodde eno mu nsi ojyoge omumanyire nga bw'oyagala okitegedde tulina okumwebaza gwe kennyininyini buli w'olaba ng'ofunye ekiwundu n'otagendako mu ddwaliro kusaasaanya mu nsawo naye n'olaba ng'akozesezza obuyinza bwe n'ebyo bye yakuteekamu n'owona muwe ekitiibwa n'ettendo okitegedde sebo mpulira kati nkubuuza eyo system nayo ogitegedde kati twakakwatako ku factory meka biri factory bbiri zo zitegedde bulungi factory etukute ku factory eya bone marrow nitukwata ne ku factory ya skeleton. Kati waliwo gye tuyita masichula bano bana aba eyo gye nagambye intergumentary system yeye muli enjala mwe muli olususu mwe muli n'enviiri njagala ogitegere system esooka bagiyita intergumentary system njagala ogitegere bulungi yawabweru yerimu enjala yerimu enviiri yerimu n'olususu eyo yesooka ey'okubiri eyo gye twogerako gye bayita skeleton system ye factory ey'okubiri eyo erimu amagumba ne bone marrows bone marrow si factory eyo biri munda mu skeleton system ey'amagumba kati mu bone marrows mwe muva cells ezo esatu ze nagambye red blood cell white blood cell ne platelets oba ontegedde bulungi naye nga white blood cells ye yazikola era azijja mu bone marrow zisambuze guno omukka oxygen gwe tukola ki gwe tussa ontegedde bulungi era white blood cells yaziwa obusobozi okukola abasirikale abasobolwa okulwana buli kirwadde kyonna ekiba tukiruyingiddemu nga tetunnagenda mu ddwaliro
Kati platelets na gamba in case chitonde change chino chitambude neche kuona oba nechifuna kakabwa tewali wo tewali wo emergency care eriwa emergency kwa tewali emergency care okujjako ya platelet yesobola okukola ekyo kyokka e platelet ye yangu wa sagaza feyo ya intensive care unit ya fe mundo oza ya mwe ati we uchoro funi wabujanya bibusokerwa obusokerwa ko emergency treatment nti yakola ekintu nakimala mukolo omubiri guno yamanya nti omubiri guno gusobola okwekoona okugeza nga abaana abato nga abayigiriza okwavula abayigiriza okutambula okalaba kavula omulundi gumuleka lyokaka nino katakatwala mudwali ontolo kubaka kozechi kagudde naye ogendo labe ekiwundu kyekafunye nga kiwonye kyokka okitegedde oyo no yali waguru alina okutiibwa ezo systems ebiri ozitegedde gwe munaffe atulaba ku kaberenge media yesebo system ndo akakwata kubiri yesebo tukuteko skeuto tukutene ku intergumentary yesebo kakati tugende ku yokusatu eyokusatu je bayita masichula system masichula siji si nga wona laba zino maso bana banna fa basi tulobo zitabo beba bilina bagera ne bazisimbya mu ne bakola beba ti okitegede nawe ndira bako ah guno mbira aika yampa muwe eh no eno mere yesebo na yeka ti zino masichula zino ze zigendo okutuyambako okusitula che bayita magumba okitegedde nti buli wokola boti maso zisitule gumba maso ye nyama tujiite nyama mu bufunze umekwesa magumba yesebo nti ze zigenda okuyambako buli wezikola beziti zefunza nezeta buli wezeta beziti oba otambula nsioke auto wakolera yesebo nti buli ebintu bino Katonda yabikola system ze 12 nga zikwatagana zirina engeri gye zikwatagana mwera tujja ziraba bakiyita kibeera in communication ya tugendeza jinnayo tinsenzija nti olaba kale nawe mu last wona akiraba olaba system zizino zikwatagana gwe lwaki tokwatagana na munno yammeri bazibu Leka leka tugende maso. Waliwo zino ze nkugambye masichula system. Obo jetegereza bulungi masichula eno masichula system. Nti buli weta beti obo ogenda kubera kone action jokola. Yes. Buli weta beti obera ko buli weyefunza beti odda. Kati obo tegedde omugaso gwa masichula system eno yo factory ndala. Omanyi. Kuwayo. Omanyi. Mm. Mutwas we nasomera ku physics. Yesebo. Tuina ebintu bye twaita walo bye twaita nga puli waliwo pivot yesebo waliwo kyabwe ekirala ne rodi ebintu bisatu ebyo yesebo nti katulaba ekintu kyokoze kino yebaki mu physics sijja mugenda mu nnyo naye ngenda kuyimirira nnyo ku biology because kino ekintu nsobola kitegeera relaxing okitegedde I relax then I will contract okitegedde ndi ndege ya benti nga bolegeza benti wembanga ndegeeza mu benti ekyo kiba kikole ekyo ezo ziba maso okitegedde olumigaso gya maso zitutunanyizibwa maso system nkulaga ekintu practical omulabi akitegeere bulungi yewunya omutonzi we nga amwebaza okitegedde wento omubiri benti mbandi relaxinze okitegedde naye ate wensi tukabe nti ntandiso zikozesa nina munange yesebo kino kyogambe nti okulegeza yesebo yagamba kati njya budde ya eyo yona bitonde bye bifuna terms ne zibikozesa mu ngeri zaazo omugaso gwa maso gwa maso zino ki kuyamba magumba kukola ekyo kyegayina kola okugeza amagumba gagenda kuyamba oyagala kujjawo kintu wali okitegedde maso zino zigenda kuyamba amagumba okikwate nga tekigwa kuba maso zino onga wagambye nti ekinyama kino nga bw'okiraba ekinyama kino wekibeera nga tekiyina magumba kwagala butayagala tekisobola kukwata okitegedde kati njagala wetegereza omutonzi w'engeri gye yalaba nti niwuna abeera otambula ng'okutte kubo ng'otambula ng'oli kinyama bunyama booti nga naye tolina magumba tosobola kuva mu kifo kimu kudda walala naawe w'ozimba ennyumba nga totaddeemu mpagi tenywera okitegedde ontegedde bulungi olina okuteekamu emiti
Teke mwe mori, oteke mwe taka. Kati oteke debulunje, chintu chenku gambe kumasichula. Eyo system, ojiteke deze, ezo system ze satu. Yes, wakampa kwa satu factory. Kati tuda ku factory. Ezo na mutonzi azikoleda mufi. Yes sebo, ziri munda mugwe. Tenzi uri zaka muzimenya zirina. Aha, bino teri yobi akugenda ku ebuzabu za twagala tukunye nyore. Era omulabi. Aha, ngo sobolo okutunula. Nchemanyina yazirina. Aha, kitufu. Kuba bo babiraba nga webiri kiringa tata we yakolera obugagga. Gweno dabuzi ne we yagala bwe yagazine nga tomanyi ngeri kije yasitanamu. Kati twagala tugende ko buziba. Oni yatutonda tumuwe ekiti ekyenja uro. Ekimusukulumya. Ekimusukulumya ku bitonde ebirala byonna. Waliwo gye tuyita nervous system, nervous system. Eyo si nervous system si ya emisuwa. Kandabe bintu byo Jemisuwe juu, ochajukira. Mulimu veinzi. Nchalimu. Mulimu atalizi. Mulimu kapilarizi. Ezo veso ya ziteka oje bujeo tugenda kulaba. Nga tetunaba na kutegele ya zikola muchi. Ochitegele. Nga tetunaba kuhulida gwe mubongo bongo hulida vye tugamba tovi tegele. Soko tegele vye otegele kati. So that we tugende buziba ogamba bugambi owayi. Waliwe bintu emunga tugenda bikiriza nga webiri nga yeye yabyogera niwe tuba nga tutunulide ku nervous system eryo kolero lya kuna teri kuba kerere ha olaba wana amazze waka gaba gatambula bega ti mubayi olyo kugawulira gabera ne kulesha nego omusayi gutambula munda tegukuba kerere osale entebeti omusayi ne gufuruma nosale embuzi omusayi ne gufuruma nina gote gukubanga ko kerere omanyo otya ngwa to jibulirwa wa nga wotu ulirira wano nga tuli mukugaya no uli omwa anti mundu obuli obosanga moya ulira iye oba na ulira ngo omusayi bino tuli kubye tulaba na maso gaffe omwote tuguyingizamu tetwagala twebuze buzo mayi tugena ne twewana wana nze nakola factory y'obuwunga ne nkola factory ya sukari ne wefula nti oli wa kitalo nnyo kusingo ne yakola y'omuntu yakola iyo yatalekana teri mu mashini ebiye engeri ya bikola yes aya masanyalaze gaina ne goga njawulo ereyo tugenda genda yo tugenda genda yo wano wenyini nyini mu nervous system akulaga okitegedde nti omubiri gwe nyini nyini gonga gwo yagutera mu amasanyalaze gwayo okitegedde omubiri gwe na masanyalaze habulungi nyo nebintu byakatundanga bi ebyo byewunyisa mu budda tugenda kukimanya ekyo oba abantu abamanyi sansi bulungi ekyo bakitegeera bulungi woba oyagala kakasa nti gali mu amasanyalaze gakwatemu kwata masanyalaze gana agabulijo. Ze palsi. Ne impulse. Ezili mubiri. Yes. Ye masanyalaze gu. Agatambuza ne gakodinatinga. Kati tukyali kulaba ku byamatendo bya Katonda ngaffe we tubiraba mu maaso. Ekisinga n'okwewunyisa kweyo nervous system. Yakolamu veins, n'akolamu capillaries, n'akolamu arteries. Veins nga zirina omugaso gwazo, arteries nga zirina omugaso gwazo, naye ekisinga okunneewuunyisa wano mu kantu kano wenjagalira okakasize ddala mweyo nervous system emuli omutwe. Guno omutwe. Awali medulla. Okitegedde. Mwemuli muno omutwe nga wonagamba nervous system njagala nkunnyonnyole bulungi. Mu nervous system. Nervous system eno njagadde nnyetambulire nnyo ne ku circulatory system. System zizino bbiri nzigatte. Nervous system. Nenga ezo system zombi. Factory za njawulo. Zaukana. Neza galokole bifanagana. Yes sebo. Eno jolaba nervous system okujawulo obulungi katugambe obwongo ne spinal cord. Okitegedde? Obwongo buno ne spinal cord ye nervous system. Naye tugenda tuyamba nnyo nga tujigatidde mu circulatory system because circulatory system yetambuza omusaayi. Niyo omusaayi ogwo gukodinatinga n'obwongo. Obwongo bulungi. Bwe butuma. Bwe butuma omusaayi. Bwe butuma circulatory. Wokwatako benti leka tugambe nkusunye. Nkuwulidde. Wembanga nkusunyeko katono benti. Wabeerawo ebintu bye yateekawo ezo ze tuyita effectors.
ziwulira obulumi nti omuntu ono ansunye kati ziddusa obubaka nga ziyita musaayi ezo ze tuyita saturatory system eyo yetwala information mwe muli ze tulaba veins mwe muli capillaries mwe muli arteries mu saturatory naye nga zitwala obubaka nga zibutwala wa ku nervous system mu bwongo kunanyini kafuga mubiri kati nervous system oboje tegereza bulungi nervous system mwe muli obwongo nenkizi ontegede bulungi backbone kati ate saturatory system mwe muli omutima mwe muri veini mwe muri atali mwe muri nachi okitegede ne capillaries ebyo bye bitambuza omusaayi ebintu ebikola ebiri mu impulse okay obo ntegede bulungi kati njagala nkwetegerezese zino factories ze twakogera ziri 5 ninga njagala zonna nga zikuli mu bwongo gw'omulabi atulaba oyongere ddala okwewunyisa ddala weewunyize ddala omutonzi waffe oyo ne wobeera wetunuulidde bwoti ogambe naye ddala mu butuufu ono nina okumuteeka mu kiti ekyaki ekyenjawulo intergumentary system wagitegedde skeletal system wagitegedde ne tudda ku kye tuyita masicula n'ogitegeera navias ey'obwongo ne kino ekiki enkizi ne tudda ku kirala kye tuyita saturatory system ne tugamba nti saturatory system einabo veins einabo arteries einanebo capillaries era butwala obubaka eri obuki obwongo ontegedde bulungi kwezo factory 5 kati waliwo factory jenjagala tuogereko abantu buli omuja amanyi respiratory system obeyo factory yokusa awo nyinyi Mr. Emma onyonyode butya Katonda bwe yakola factories ezenjawulo mu mubiri gwo omwegattira ememe omwoyo okola omuntu yesebo n'ekitundu ekyo tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri yesebo nga tutandikira awo wenyini we tukomye nga tugenda ku factory eyandibadde ng'ey'omukaaga yesebo mubadde balabi balungi togaana ku subscribinga channel yaffe yakaberenge media nsigadde ndi omuweerezaawo kaberenge DJ Bowaz gwagala okutukubirako ojja kuba ku namba zaffe kuliko 0778 1488 abadde success peko films ku kamera ne ku sound.